abali awo kunyonyi babonaabona simanyi obawo nalebo waliwo engeri gy'osobola okuddamu n'oreizinga ensonga yaffe eyo kubanga tuganda uganda tusasula omusolo tusasula omusolo nga tusindika ssente waffe tusasula omusolo tugeze mukadde wange bwalwala n'agenda mu ddwaliro nsasula omusolo nga kwanzi mbankozeki sasudde ssente munnayuganda ali wano asasula omusolo actually bwebanga galufu si yesinga okubeera nga ye second funder of taxpayers of our economy kubanga tuwalizimu yesooka kyemanyi ndowooza ffaali muno mu UA eba mu gulf countries fe tuddako tubaakubiri kubanga siri mukyamu naye ffe tusinga okubeera nga tukoze eki tetufiiriddwako tetuyambiddwa unalebo tukutuma ensonga yaffe ntukimanyi osobola nga gwe minister of foreign affairs yali gavumenti ffe tugi recognize nga tumanyi gavumenti y'abantu abannayuganda gye baalonda if there is any effort that can be made okulaba nga bannayuganda abawangaalira muno waakiri ng'emyezi gino grace period y'emyezi ebiri bataddewo ya amnesty tanabakuggwako abannayuganda abasinga nga bakoze eki abalisobola okuligonaiza enkola zaabwe abasobola okudda ku butaka baddizibwe ku butaka ensonga eyo bagintumye nti kugamba ensonga endala bannayuganda bangi muno ozaokikonyeko mmoloka n'empula nga kinsimyesimi n'ogamba tuyinza okuba nga ffe eggwanga bannayuganda abawangaalira muno population y'abannayuganda esinga okubeera abroad ng'eyinza okuba nga eri mu UAE kitegeeza bannayuganda bano batweta egamba abaagala ogenda mu buyinza babeetaaga nnyo lwaki esooka balonzi ekyokubi bavubuka bato baagala uganda eki endala twandisabye nga minister of foreign affairs tuyambe oba wasobola okubeera okuteekebwawo ofiisi esobola okukola ku nsonga z'abannayuganda abawangaalira muno omukulembeze gyeosobola otutuusa obubaka abona obutuusa bannayuganda abawangaalira muno mu UAE nobeerawo ofiisi nti bannayuganda banaabafunye ebizibu kuba tukimanyi eri gavumenti y'omuyeekera tesobola kuyamba bannayuganda kuba yeetwagala tubeere nga tukola ki nga tuli outside ate nga tubonaabona naye kyemanyi gavumenti ya excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert omukulembeze gwe twawonda bannayuganda gwe bawabuyinza ali ayagala nnyo bannayuganda okubeera mu nsi yaabwe nga beeyagala nga bakola emirimu singa kisoboka ssebo ow'ekitiibwa n'oterawo ofiisi oba saamu ebanga ise mu bukulembeze obuli wano egenda okuyamba bannayuganda abalina ebizibu tugeze buli munnayuganda nga alina gy'akaabira bannayuganda abasinga bafunye obuzibu ne ba agents bannayuganda abalala badduse mu biyumba olwa babuusi baabwe olwo n'oyuganda olwaliro nze ateredde okuntirako mu message njiina wano ng'ayagala kudduka si tadduka nti tayagala kukola naye embeera emutuuse okwagala okukola ki naye ng'omuntu oyo ali myaka 25 yaleka ensi ayinza okubona okubanga yasoma oba teyasoma it wasn't his fault naye ayinza okubanga yasoma naye nga yadduka mu nsi ye n'akola ki najja mu nsi engwira naye n'abonaabonerayo obuddu w'ekitiibwa bwali mu biseera biri ebyabafuzi amatwale bwali bwanjegere niye obuddu bwaleero bwe tuwangaliramu w'ekitiibwa ensonga eno gituusize ddala nkimanya ani taamongo tanakyasobola kukolawo naye bwa oli awo bunaraizinga ensonga eyo pabuliki nagimanya bajja kugimanya obuddu bungi wano obuddu bannayuganda bangi abali wano nga bakola ki baita obuddu abasinga nga basobola kunjegere abasinga nga empapula zaye baazibajjako abalala bali mukubona batunda amazzi omuntu ova atya mu nsi yonoja n'otunda amazzi baniyaasi wali n'otunda amatooke ensonga eyo ow'ekitiibwa nga gwe minisita wa foreign affairs yaffe gwe twesiga abalala tubakola ki tetubategeera tukusaba ensonga eyo ogituuseso ensonga endala ow'ekitiibwa abantumye okukubagiza abantu baabo mu kiteezi kubanga batuuzeebo ate balonzibo nti nga walaba gamba n'ensasagga eyo yabaawo abantu baabo mu kiteezi ne bafa niye bonabona obulagajjavu bannayuganda basitula eddoboozi lyabwe babuteeka gavumenti yayo leka guta Museveni kubanga tasobola kugazeetinga kifo webasobola kuteeka kasasiro oyo n'oddira abantu ne batandika okukonsuuminga ekivundu ekiva mu kasasiro tokomye kwawo baakulabula dde ebbanga dde nti banayo ekintu kyakola ki kyajjula kati abannayuganda kumpi asukka 50 baafiira mu kinnya bali mu kinnya abalala tebannakola ki ensonga eyo twanakuwalirawamuko nnyo naawe kubanga yetutumanti constituency yo era ssebo twongera okusaba kubanga baali bannayuganda bannaffe bwabaawo eddoboozi nesobola okutuukibwawo ekintu ngaekyo kireme kuddamu kubeera tumanye nti nacyo disaster ngebaddeegwa mu bantu bebuduuda naye that wasn't nacyo disaster bwali bulagajjavu obwa gavumenti eri mu buyinza kubanga ekinya kibanga kijjudde bakugambye tunoonya awantu awalooteeka kasasiro ate osigala ooteekayo kasasiro ate nga bannayuganda bakuwa omusolo waliwo ne ministry enamba ya disaster preparedness teyasobola kuddukira abantu b'omu kiteezi nga bafunye ekiko egundi enjega efaana bwetyo so ow'ekitiibwa nsaba mpunzika ensonga zaffe ezo nyongera okujjukiza era obukulembeze obuliwo obubaka buno butuuse eri omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert nti mu UAE waliwo bannayuganda
abaagala Uganda era abali lwedde okuyimira naye olw'amazima n'obwenkanya era abali lwedde most of them are ready to sacrifice whatever we have okulaba nga Uganda tufuna obuyinza biriwo n'ensisi yaffe enensi eyokya tebeera nkoya batonda nga tuba na Uganda tulina ensi etukula ye twagiddukamu olw'obuyinza olw'obukulembeze obukolaki obukyafu obutayagala bannansi tuli wano nga tuwa obweyamu bwaffe nanze spokesperson wa UAE amwa NUP UAE chapter obubaka buno buntumiddwa n'eddoboozi eryawamu abannayuganda abali wano bali lwedde okusacrificing whatever we have okulaba nga tuleeta obuyinza.